Alright, again, I'm Peter Yeko, the number one music analyst in Peter Chikomeko of the Yekolera, the number one music analyst in Uganda. Mugamba mutya bantu bange kansubire nti muli bulungi mwebala okufulowinga apa ensonga eno emboozi eno kimpa amaanyi bannange buli lunaku tweyongera okuweza abalabi abantu bangi abannumba ku WhatsApp yange gye nabawa eya 0704 7488 28 nga munneebaza olw'emirimu emirungi gye nkola nange mumpa amaanyi era kanneeyongera obakakasa nti ngenda kubaweereza ebyafa by'abayimbi bammwe bonna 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 abalamu n'abafa bantu bangi ababadde bannumba mu inbox nga bansaba ebyafaayo by'omugenzi Principal Jobo Kafeero mbakakasa nammwe nti ngenda kubakolako mangu nnyo ddala bampita yekolera neebaza buli muntu sekindoomu azze okunneebaza mu inbox yange bambi owebala omukulu Sembatya Jovas nkwagala nnyo akensoso Kawes Isaac nkwagala nnyo akensoso Matovu Haruna webale kugoberera Mbozi Kagala Mabobu nawe webale kugoberera Mbozi Idithi Mirembe Genius webale kugoberera Mbozi Sensalire Sozi nkwagala nnyo muganda wange Raymond Nyanze UK ogombo utya munange Emmanuel Chirwana ndi muganda wo tweddira njovu fenna Nalubega Jaria, hey you doing? Fashila, ogambo otya mwannyinaze. Kansubire nti buli kimu kigenda maridade sana. Wabulanga bwe mujja mu kabokisi okunneebaza. Era mbasaba mwongerengayo video eyo musharinge link ku social media platforms zammwe zonna okuli WhatsApp, Twitter, Instagram ne ku Facebook ate tweyongereyo tugende maridade sana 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 tewerabira ku subscribing okclicking on the bell notification noku commenting nze yekolera ndoza tugende mu maaso nga ennaku z'omwezi 13 omwezi ogw'omukaaga omwaka 1997 enteekateeka z'okuziika omwagalwa w'abangi zisemakula Herman Basudde ezagenda mu maaso era enkumulitu y'abantu yeesomba okujja okkuba eriisa evannyuma n'okusiibula n'okuyiwa kataka nk'omwagalwa w'abangi Herman Basudde bannamwandu bangi beesomba wawulanga eyasinga okuwuniikiriza ensi yo ye yajjanga akaaba nti ludigido wange ludigido wange ludigido wange bonna baali mu maziga basoka ne babivaako ate ne balyoka beetegereza katuyitiyite ekyenena olunaku olwo emmotoka zonna mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo mu mapaaka g'eggwanga ag'enjawulo zaakala nga kizibu nnyo okufuna emmotoka kangambe edda Mukono oba edda Busujju oba Mityana oba Mubende oba wa kubanga emmotoka zonna ezaali zigenda mu Buddu e Masaka ku kyalo kye bayita Bubondo mu ggombolola y'e Butenga mu muloka gw'e Kawoko ewaziikibwa omwagalwa w'abangi ensi ku olwo yeyatunula byanjawulo era mu butuufu nze nali sirabanga ku nsinga ekungubaga okujjako jjajja lwe yanyumiza ku Ssekabaka Muteesa ow'okubiri lwe yafa naye ku olwo kyaddamu okulabika anti ensi nga eri etunula bbululu katukiyite bbululu embeera etali ya bulijjo nga buli muntu waali ayongoka mu maziga bantu bangi babunanga obufofofo era nga buli w'osanga abantu abayimiridde ababiri emboozi babeera ku mumwa akofa kwa Herman Basudde okuziika kwa Herman Basudde kwawumenta obukadde bw'ensimbi 12 obwakunganyizibwa okuva mu mikwano gye gavumenti ye Mengo n'eya wakati ndowooza abajjukira obulungi eby'essente mwaka 1997 musobola okumbulira obukadde 12 ennaku zino bubeera bwenkana ki Herman Basudde yaziikwa mu ssanduuko zaali 3 okuva mu bantu ab'enjawulo okwali munywanyi we Paul Kafeero
wabulanga bachali mkuba gani mpawa tumuzike muyani mbona basa laone basa chimunga nku yege nji pao kafero abade munywanyi wa mugenzi Basudde abada ya gala nyo pao kafero atene pao kafero abada ya gala nyo Herman Basudde mbona bakanya bamuzike musanduko ya pao kafero endala nebazimenya menya buwenjogero kuziki wa mukese satu tachita gezanti zonda bazi muambaza wabula abantu bali basatu abenja ulo abale te sanduko kakati nebasala oba muzike mya pao kafero endala bazimenya menya nebazisula muntana wabula nge ya kafero ye yasalawo ezikwemu omwagalwa wabanji Herman Basudde bije byaddirira oluvannyuma lw'okuziika Herman Basudde anajjukira bulungi akayimba ka Herman Basudde kebayita wasanju mweyagambira nti kati nno wendifa mujjukiranga abalinzi kanzikwa n'ejjita mmaze okulamba yagamba nti ngenda kuboggoza jjita emagombe ne walumbe yennyini asibe mpina azine abanso okugenda emagombe bali neewuunya omufu omupya okwetaliza ennyo simanyi oba walumbe ayesa ku mwenge apaana atwaliko mbi omuziki omubisi olwo olunaku olwendituuka yayongerako n'agamba nti jjajja ddali yakko ne batenda mmwe mulodde muzaawa wagazi owe tulituula ekibuuzo kiri kimu Basudde bamuziika n'ejjita ye oba tebamuziika nayo bwe baba tebamuziika nayo biki ebyaddirira ekitundu kino kibadde kya munana ku bulamu bwa Ssaalongo Herman Basudde tusigazzaayo ebitundu bibiri ebyokka tusisinkane biki ebyaddirira nga Herman Basudde baganya omuteerayo ejjitaye Montana kyekyaddako omuzimu gwayimba kyekyaddako yenze yeko lera tewerabira okusubscribinga okclicking on the bell notification n'okusharingako ne banno tobeera nakyemalira yagaliza kubanga bino ebyafaayo nga bwe wasanyuse ng'obiwulidde manya waliwo atanasubscribinga naye anasanyuka ng'abiwulidde tobeera nakyemalira amanya bampita yeko la tusinkane mu kitundu kyaffe eky'omwenda ku bulamu bwa Ssaalongo Ssemakula Herman Basudde teweerabira okusubscribinga yenze yeekolera.